Weewaawo, omwami wa Waswangwa, Waswangwa, ndowooza lye linnya lye Waswangwa oba Waswangwa, ndowooza naye ndowooza ye Waswangwa. Mwami ggwe wafunye obubaka ng'ogamba nti mwabadde waka, waliwo taata, waliwo baganda bo, makkati gammwe waliwo akooto kano akooteza misambwa ak'ebbumba kaliko amanda. Ndowooza wabaddewo ekikolwa ng'ekyamanda ago oba okusammukako ebbali oba okuyiika ne mugakuŋŋaanya, nga go gakuŋŋaanya oyambibwako abalala. Waliwo ekitundutundu ky'ogambiddemu maama we yajjidde n'agamba nti oba omuntu aliteebwa ddi, oba Luswata anaatuta ddi? Kakati n'otakitegeera, ogambye nti n'ofukamira n'osaba bajjajja bo n'ogamba obubaka buno nga sibutegedde, n'oddamu n'oddiŋŋanyaako ekirooto ekigamba maama wo ng'agamba nti oba omuntu aliwona ddi amalogo ga wano. Kakati ssebo ekirooto kyo kino kibuzaabuza, naye kati njagala okwate byange. Okubeera ne kitaawo ne baganda bo, oyo lubaale, oyo lubaale akweyoleka ng'ali wamu. Okubeera nga ggwe okutamye ku kwoto oba akooteza misambwa nga kaliko amanda, oyo yenna lubaale. Maama okujja okugamba nti oba Luswata alituta ddi, oyo yenna lubaale. Bw'otaakitegeera, bw'otaakitegeera n'oddamu n'osaba n'ogamba jjajja sitegedde, ne bakuteerawo buzaabuza. Buzaabuza y'atya? Maama y'omu yakomawo mu bubaka obwaddako n'agamba nti oba omuntu aliwona ddi amalogo ga wano? Kati ggwe ate kye wategeera kiri tewakitegeera, kati ggwe wategeera kino ekyangu. Njagala kubakuutira bwe nti omuntu yenna aliko lubaale abeerako opposition side. Omuntu yenna aliko lubaale aba agattagatta ekitundutundu eky'ensi ky'olaba nga gavumenti, pulezidenti n'ab'oludda oluvuganya gavumenti. Aba gavumenti bwe bakola ebintu nga ab'oludda oluvuganya tebabitegedde, ab'oludda oluvuganya nga bagamba nti ekituufu kye kino. Ab'oludda oluvuganya bwe bakola ekituufu, gavumenti nga tekitegedde, gavumenti ng'egamba nti ekituufu kye kino. Buli omu aba alwanyisa munne okubeerawo. Wabeerawo oludda olubeera lunywezezza entebe, ate nga waliwo oludda olugamba nti mulina okugita. Okitegedde? Kati nno ne mu lubaale bwe kityo bwe kiba. Ekirooto ekyasoose gwe mulamwa. Ekirooto ekyokubiri kikyakuzunza ensi eno okutuuka lw'olituuka ku kituufu. Lubaale tagenda kuvaayo kukunnyonnyola nti ekituufu kye kino, wabula ye lubaale ky'akola kukuyiirawo. Mu kukuyiirawo okanye okutambula weebuuze oba nga bw'oli ku mikutu gino ofunemu ebyokuyiga. Ekitundutundu kya kitaawo ne baganda bo bonna nga mutudde awaka oba ewantu wonna nga waliwo akooto k'emisambwa, oyo ye lubaale. Amanda agayiise wansi ng'okuŋŋaanya kuŋŋaanya oyambibwako n'abalala, kitundutundu ekikulaga nti ggwe okutte omumuli gwa banno, ggwe okutte enkata, ggwe okutte siteeringi, ggwe otudde ku mwaliiro ogusooka. Kyekyo ng'okutamye ku kooto okuŋŋaanya amanda agayiise oba nga ggwe okuliramu kakuma oba okukateekerateekera. Akooto emisambwa we gyotera, ggwe mukumaakuma, ggwe mukuŋŋaanya, ggwe muzzaŋŋanda, ggwe otuddeko obuyinza. Okitegedde? Ke kooto ako. Ekitundutundu kya maama ekyogga nti oba Luswata alituta ddi? Ago maanyi g'obuyinza bwa bajjajjammwe. Kabonero oba mweso ogwali gulaga nti waliwo ekibakutte, waliwo ekikutte obudde, waliwo omukulu akutte ensonga, kye kireese Luswata. Okitegedde? Luswata yeddira mutima. Ekintu ekyo kikusike, ekintu ekyo kyama, ekintu ekyo kiri mu mutima munda. Mukola byonna bye mukola kungulu ne mutereeza ne mukola bwe muti, naye maama akkubye omweso n'aggamba nti ekikuluma kya munda, ekikutte obudde kiri munda. Ekintu ekiri munda omala kyenjeerera, ekintu ekiri munda omala kukinoonyerezaako. Tosobola kuddira bulwadde nga buluma omutima n'ojjanjaba ku ngulu ne buwona. Olina okumira eddagala erigenda munda mu mubiri oba mu lubuto, omubiri gwo ne gulyetambuliza oba n'okozesa empiso. Tosobola kunaaba kyogo ng'omutima munda gwe gukuluma. Olina okukozesa empiso, olina okukozesa eddagala ery'omunda oba eccupa z'amazzi. So tosobola kunaaba nga bw'onoogamba nti nsanze wali eddagala eriwonya omusujja oba mululuuza kandinaabe kungulu kuno. Omutima teguyinza kusala ku bulwadde. Okitegedde? Kaakati enjawulo mu nsonga za bajjajjaffe kubeera mugezi. Olina kuba mugezi okumanya lubaale ky'ategeeza. Atalimanya lubaale ajja kuzunga ensi eno agimaleko. Atalimanya magezi ga lubaale na bukodyo bwe ajja kuzunga ensi eno agimaleko. Kutuula wamu kwebuuza, okutambula obunyiikivu ate n'okukwata ebyo ebibeera bikusomeseddwa. Osobola okuwunzika nga lubaale omukoledde mu maka go. Era osobola okusinziira mu maka go n'obeera ng'otuukiriza ebyo lubaale by'akugamba. Ebiseera ebisinga obungi bw'oba weesulise, lubaale bw'aleeta ekituufu ng'akiteerako ekifu. Kati bwe wazuukuka n'ogamba nti sitegedde bubaka buno, okitegedde, lubaale n'azimbawo ekirala. Maama yennyini agambye nti Luswata oba alituta ddi, akomyewo mu katundu akookubiri n'agamba naye omuntu alabye oba omuntu aliwona ddi amalogo ga kuno oba amalogo ga wano. Kitegeeza bw'oloota ekirooto ekyo kati nga ggwe ku olwo wategeera nnyo, naye wategeera kitundu ki? Wategeera kitundu kyakubiri. Ekitundu ekyokubiri kisiruwazizza abantu bangi. Ekitundu ky'abandoga, ekitundu kya lubaale alimu eddogo, ekitundu ky'ab'ekika baasimba eddagala ku malaalo, ekitundu ky'ab'ekika bansindiikirizaamu ebintu, ekitundu ky'ab'ekika bandoga kye kisinga okubeera ku mitwe gy'abantu. Era ekitundu ky'abandoga kye kisinze abantu okubasuza obuwangwa abamu ne baggweera mu bulokole. Ekituntundu ekyokubiri wakikwata nnyo, ekituntundu ekisooka tewakikwata. Olw'ensonga ekituntundu ekisooka kyalimu tekinikisi mungi ng'olina kumala kutambula kwebuuza nnyo. Kale ekitundu ekyokubiri kyangu. Ekkubo erinoonya lubaale okumutereeza zzibu era ffunda era lya maggwa, lijjudde ensozi, ebisirittiko, mujjuddemu emisanvu. Ekkubo eritaataaganya lubaale n'otuuka n'okwavuwala ggazi nnyo era temuliimu wadde omusanvu. Lwaki? Buli muntu yenna yenna alumizibwa lubaale asooka kulowooza nti bamuloga. N'ekitali kituufu agamba kituufu. Aba taggwa mu nnyombo, mu ndooliito, empalana, mpalaniraako aba mungi. Okuwuliriza ebigambo eby'enjawulo kuba kungi. Omuntu abuze ekkubo lye mu nsi liba ggazi. Omuntu atambuza lubaale ekkubo lye mw'atambuliza lubaale liba ffunda ate libaamu ebyekiikakiikamu bingi emisanvu. Okitegedde? Mulina okwawula amakubo ago. Kati ebituntundu byombi kubaddeko ekitundu ekyangu n'ekizibu. Ekitundu ekisoose kibadde kizibu okumanya, ekitundu ekyokubiri kibadde kyangu okumanya. Era awo omuzzukulu bw'akitegedde, awo aba asobola okukeera ennyo ku musawo era n'amubuulira obubaka obwo. Musawo n'amutuma embuzi n'atandika omwoteza, kunyokeza eddagala, tugende ewaka tuggyewo amalogo. Omusawo atuuka ewuwo n'alinnyisa ejjembe ne likankanirawo ne likuula ebirogo ebiri mu mulyango, emmanju, oluusi ne mu kisasi. Okitegedde? Era ng'awo olumala nga babagamba nti muyina okweganga era nga babasala emisale abaana bonna ab'omu nju kw'oteeka omukyala. Awo ssente nga zigwa emitwalo gya Uganda 50 oba 60 oba kakadde okuggyawo eddogo eryo. Ekirooto ekyo omuntu ng'akiyina n'agenda ku musawo ne bw'amusaba 2 miliyoni aziwaayo kubanga aba mukakafu kubanga ekintu yakyerootedde. Kaakati bakuwadde amakubo abiri. Ekkubo erisoose libadde zzibu okumanya, ekkubo eryokubiri libadde ggazi nnyo era ng'olengera ne gy'olaga. Omuntu amanyi lubaale alondako kitundu ki? Omuntu amanyi lubaale osooka kwefumiitiriza nti twabadde waka mu nnyumba nga waliwo taata, waliwo baganda bange, twetoolodde akooto. Akooto ako amanda ne gayiikako wansi, ne nkutama okugakuŋŋaanya, oluvannyuma ne mbeera nga nnyambibwako bannange. Omukyala kye yavudde ajja n'agamba nti, Naye Luswata oba anaatuta ddi? Kati awo we wali Lubaale. Oyo ye Lubaale. Ebyo bye byama bya Lubaale. Okitegedde? Oyo ye Lubaale. Taata Lubaale. Baganda bo gyonna mizimu na misambwa. Kyekyo kyomwabadde mutudde ewaka. Akooto ye Nnalubaale. Maama ye Nnalubaale. Oyo maama Nnaalongo. Luswata alituta ddi? Ako katuntundu kabadde ka Kabaka ne maama Nabinene. Nti Luswata akulumira muli mu mutima. Kabaka waba akuluma obeera oga nti ebintu binnuma, olumbe lunnuma, ekintu kinnuma, ekintu kintudde mu kifuba, ekintu kintudde mu mugongo. Ye Kabaka. Ye maama azze n'agamba nti oba Luswata anaatuta ddi? Oyo maama Nabinene, oyo maama Nnaalongo, oyo maama avaamu obuyinza bwa Bannaalongo bonna. Kati Luswata kye kitundutundu kya Lubaale ekikulumira munda, kiruma bwongo, kiruma birowoozo, kiruma ntegeera. Ekintu nga kikulumira munda, obwongo bwo buli budde bubeera bukulowoozesa nti bakuloga. Buli lw'ofuna ekikutudde mu mutima, obeera olowooza nti bakuloga. Buli lw'oloota ekirooto embizzi nga zikugoba, olowooza nti bakuloga. Bw'oyomba ne gundi, enkya n'obaako ky'obadde, olowooza nti bakuloga. Era omulubaale yenna y'atambula ne bandoga. Era abalubaale abasinga obungi oluusi taba na ky'alina nga talina ky'alina naye ng'agamba gundi amuwalana, gundi amuloga era eddogo liba teriggwa wuwe. Ansa ebeera emu kutuula ku buliri kutunula mabega kulowooza. Ojjukire bingi, otegeere bingi, oggyemu ansa ogambe nti naye kkoozi ya bino byonna ebinnuma ono alabika lubaale. Tambula otandike okutereeza lubaale tojja kumanya ddogo gye likutte. Tojja kumanya ddogo gye liyise. Bw'onoogenda mu maaso n'obeera ng'okwata malogo tegajja kuggwa mu mubiri kubanga kkoozi yaago tonnaba gitegeera. Alitegeera lubaale olyekanga takyazunga. Bw'otegeera lubaale osobola n'okusinziira mu maka go. Lubaale bw'akutuma e Bukasa osobola okusinziira mu maka go n'ogenda n'omala ekyo. Wabula enjawulo nti olina okufuna omuntu amukutaputira. Kati gwe oliko lubaale wa kutaputa. Lubaale wo wa kutaputa. Lubaale wo wa buwabuzi. Okitegedde? Kukuwabula, kukulambika. Kye kika kya lubaale akuluma. Kye kika ekikuloosa amasomero oba ebisaawe by'emipiira. Kye kika ekikuloosa ng'olinnya ensozi oba ng'ovuga obugaali. Kubanga akagaali oliyitira mu kudaagana. Maanyi ga kifuba, maanyi ga njegere. Okozesa bigere, magulu, mikono, obwongo n'ekifuba kyo. Oyo lubaale maanyi na bwongo okusobola okutuuka gy'olaga n'okwefumiitiriza. Ekitundutundu ekyo ozuukuse tokitegedde. Okitegedde? Bw'ofukamidde okusaba bajjajjaabo bakugondezeemu otegeere kye bagamba, maama bw'azze aggambye oba omuntu aliwona ddi amalogo ga wano? Kati sooka ombulire ku muddugavu wa wano aba agenda kukwata kkubo ki? Aba agenda kukwata kkubo linonya musawo kwevumula kubanga ekituufu akiyina amalogo yagaloose ewaka weegali. Ge maka g'osanga nga tegaggwamu basawo bakuula malogo. Okitegedde? So, ansa eri emu. Ekitundu ky'eddogo kisiimule mu bwongo bwo. Bw'onooba okyagala ojja kisaasaanyizaako ssente mpitirivu ate era tojja ddimalawo. Singa ekitundu ky'eddogo okisiimula mu bwongo bwo n'ogamba kentuuze nniya ntambuze bajjajjange, tojja kuddamu kumanya birooto bikuloosa ddogo gye byadda. Ekintu kiri kimu, tandika okunoonya bajjajjaabo. Genda otereeze omuzimu ogwasamiriranga ensonga ezo. Genda oguwe ekifundikwa, genda oguwe ekkanzu, genda oguwe omuggo gwagwo gwe gwakwatanga. Oliko omuzimu omukulu gwe gukulaze taata. Taata ye nnannyini lubaale. Taata y'agaba obuyinza bwa lubaale kubanga taata y'akuzaala. Singa teyali taata ne maama, lubaale talina kwe yanditudde. Kati ekirooto ky'oloose nga waliwo taata ne baganda bo mutudde mu nnyumba, taata waliwo omuzimu omukulu ogukutuddeko ogwateekerateekeranga ebintu bya lubaale oba ogwasamiriranga empewo ezo. Genda oguwe ekkanzu ey'omuleera, oguwe ekifundikwa oba oguwe akakooyi. Bw'oba Muganda, eh, lwakuba sitegedde kika kye weddira naye wandibadde okimbulira ne nkwawulira. Bw'oba ng'oli Muganda omuwe ekkanzu n'ekifundikwa. Bw'oba ng'oli Muchwezi ogule akakooyi akatono bakukwase akakooyi akatono gye twandiyise enkutu ey'Abachwezi. Bw'oba Muganda omuzimu oguteerewo ekifundikwa n'ekkanzu ne n'omuggo, omuggo ogwo nga gutemeddwa mu mumwanyi era nga guliko ekikwatibwako. Bw'oba Muchwezi gula akakooyi kakusumikibwe. Bwe kamala okusumikibwa bakukwase enkoni. Enkoni eyo ng'etemeddwa mu muti ogw'enzo era ng'eriko akazimbye wansi. Okitegedde? Kakati bw'omala ebyo ogende mu maaso n'okutandika okwezuula n'okutandika okwenoonya naye nga mu lubaale wo Kabaka Bulamu akuluma, Maama Nnaalongo akuluma. Kansubire nti otegedde bulungi obubaka bwo buno. Weewaawo yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.